Leero ku Lugonvu's Show. Abantu bangi ennaku zino bakubye nnyo embaga ezeki si za love, naye ng'ekimukubye embaga kwe okuba ne marriage certificate. A marriage certificate econtributing at what percentage? Ah, contributing kinene nnyo, kubanga oli bw'akuwa ekipapula ekyo, bwakuumye nti tolina strong family ties. Visa bagikuwa, baagala nnyo omuntu nga mufumbo, kuba balowooza ojja kukomawo. Banoonya nnyo ekikukomyawo. Wandiwagidde omuntu okwapplyinga agende mu America nga talina gwamanyiyo? Yes. Kubanga bw'abanga azze, ajja kufuna UNAA in representatives. Case alemererwa? In case alemererwa, ajja kufuna era omuntu Munnayuganda amuyambeko okumulaga ekkubo. Yeah. Ekyo saagala kubamalamu maanyi nti oba tolinayo omuntu byenenye. Byenenya. Ah, omuntu ajja kufunika. Yes, sir. Convention ki omuntu mwasobola okugenderamu okusabira mu America? Conventions nyingi. Kanzimenye zemmanyiiko ezimu. Tulina UNAA, ebeerawo mu mwezi gwa September. Kati mu May tulina Buganda Bumu, convention yaffe ey'Abaganda. I think mu June waliyo Baganda Twegaite ey'Abasoga. Eyabasoga. Then waliyo eya Toro. Then waliyo ey'Abakiga. Kati ezo zonna zonna convention zibeerawo, zitwala abantu. Osobola okusabiramu. Era kyova lwaffe era nga Abaganda tusaba federal nti bintu bino byenjogedde byonna biri mu federal. Abantu bano bakuŋŋaana bo nga bo nandiko kuyaba Amasaaba, Abagisu balina convention yaabwe, era akadodi twakakuba. Nga byabwe. Nga byabwe, naye ate bamala kati bamwatuuka mu UNAA, bonna bakola ki? Begatta. Begatta. Singa olaba, singa twali ne federal government, tukola ebyaffe mu cultural settings zaffe, naye ate bwetumala twegatta ku central government, netugiwagira netambuza byonna. Nti wali muyina Abasoga, n'Abakyoli. Abakyoli, Abamasaaba, Abaganda, Abakiga, naye bwe mumaliriza ebyo byonna ne mudda mu UNAA wamu. Tujja mu UNAA wamu. Kwe kwetega nti oyagala genda mu America, noonya conference ezo. Kozesa time yo ku social media, ku internet, onoonye conference, you apply, bakuweereza ebbaluwa, invitation, ogende ku embassy. Osobola cutting off ba middlemen bano abagenda okubba abagenda okubba ng'ebintu obyekoledde. Lindirira.